Wa Sunday ennaku z'omwezi ziri 11 omwezi gwa February twamuyingidde naye nno tulabisenga abamutambudde omwaka gwa 2018 nza Stella Nandawula obufu tuba tutunulira abantu ab'enjawulo abantu abalina bye bakoze abantu abalese omukululo olunaku olwaleero tulinawo omwami omwami ono ali mu district ey'e Mukono ali mu ggombolola ey'Entenjeru era nga mu ggombolola eyo kwe kuli ekyalo ekimanyiddwa nga Bonnankanga omwami ono muzadde omwami ono jajja naye ate omwami ono wankizo nnyo mu nsiike ey'ebyamawulire amanyiddwa nnyo okuba nti y'omu ku bantu abaasomanga ebirango wamma naawe ali eyo noonye nnyo omutwe ng'embuzi etenda enkuba sebo tusanyuseyo okukulaba weyanjulire abalabi batelebanabalabi abalabi nze Ssaalongo John Sekandi Ssaalongo John Sekandi nzaalibwa Nabuti Mukono nzaalibwa Mukono awo olwo ozaalibwa mwaka ki 1934 nga nyenda kusomweza 24 June kakati sikutera okutula ekikumi kakati nga nzaalibwa abagenzi yesarusatu bakadde taata ne maama Miriam nasubuga mukyala wa mamba jajjange yeyali myaka katali kabbe Yeremia ne maama emami na jajja mukyala ye yali mukyala wango kiraba kakati okukula kwange nakulira awo ku lusozi Mukono ku awali Bishop Senior Secondary School we wali amaka ga jajja olwo ozaaliddwa tuyisize mu lugendo luno omaze okuzaalibwa obudde bwo buno ng'okula nakula nanga nkulira na jajjange jajjange maama ne taata nga bali luddawo bali baali taata yali akolera mu printing press Entebbe nga amaka gali Nkumba era nga taata olwa sabiiki yabuuliranga mu kanisa eyo naye nga emirimu gye akolera mu printing press Entebbe olwo maama aliwa aliwaka ayankumba maama ali Nkumba fe okusoma kwaffe tuli wa jajja newewawo buto bwaffe twali Nkumba naye bwetwatandaebiseera byokusoma byatuuka yatuleeta wa jajja nja ne muto wange mukama yamuyita Emmanuel Sozi netujja ewa jajja era bwetwakulira muzaalibwa bameka maama ne taata maama ne taata twazaalibwa abaana mukaaga nze first born akasajja akakulu era first born omanyi bamwagala kitalo twatandika okusoma nga tukira emyaka mukaaga byawano fe twatandikiranga butereevu P1 tebiriko kama nti ate kakati bino biriko dekeya biriko nasale eri tebyaliyo maama twalina Bishop School primary era gye natandikiramu nensoma tewaalinnya bisulo tandika P1 ku Bishop Primary School ntandika okusoma sijjukira mwaki gwenatandikiramu naye taata wabakaluba Mukasa yali headmaster waffe Paulo Mukasa twalina abasomesa bangi twalina Paulo Magala twalina Samuel Kizito twalina Leverand Rude twalina Leverand Katali bangi Senkubuge n'abalala olwotuuka odi mu P7 maama tebyaliwo simanyi boba babibuuzanga bakyobobuki naye ebya UNEBU bize mulembe kino naye ate tetwalina P7 twakomanga ku 6 bwomala P6 bino bya siniyera bya mulembe kino tugenda ku junior kati tewaalingawo bibuuzo bya nkizo nga bwolaba UNEB oba PLE mu budde buno byaliwo naye nga
te bivwe liyati kakati hibwe nabimalao nabimala yako primary nengenda mu junior junior na jisomera mu isomera wali tangarugule kakati ntuka mu junior 3 junior 2 tata ndiba mumuza kumulimu ndiba mumuza kumulimu na havayo ntibe na asiangukayo ura maso kukule taka labuti wakule taka labuti na asiangukayo ntibe ndiye mkumba na asiangukayo na jia labuti na zimba wa makage nitubela hao pokati kwa ntuka mwenye junior 3 tata senta siko zaichi siki endete atipa nage mpacha jebato na atuza ngepe tutude na ngantu umanyi sekandi kuwa na isi nafuka sarongo nge njalika bebi na sekandi kukulile che nebyo kusoma mnage bika hiliko miyao ndo asonga banobano banaba jebaita kukusoma ate eri ku mirimu nakozeki navayo nolwekyo tetukyasobola kukolaki kubikwataganya bulungi nolwekyo komao kunze kata sigaanyi bwekibanga ffe twali ebiseera biri nga tuli bakkakkamu ebitali nga kakati ebitali nga kakati kale bwentyo nevayo olwo ntandika okutabaala naki le dunia nsi olina emyaka emeka mu junior ndowooza nalina emyaka nga oba kumi na mwenda gyawera awo bwegi kyawo nevayo kintu ki kyosinga okujjukira mu budde obwo ekyakusanyusa mumakatikati ago osoma mu kusoma nakyasinga emyo okunsanyusa kyali ekintu kimu nali sifunanga mukisa kulaba ku train naye kakati bwe nsikyera ole ndaba train bwebe etuuka kulere station egenda mpola bannaffe abamu ne babuukira nedaba nga babuukira etrain ebatambuzeeko kwata kugali mu kayumba kali kagamba nekikolako omulundi bwebe nsimbula era egenda esooka genda ki mpolampola naabuukirako wali kakati nkikola nawe oluvannyuma ntandisa okufuna interest nange nkikola naye mukuvaako wano wali nga ensimbula egenda ejjinja newa ngwa ebitabo tetulina tetwalinanga bazen tuli ebitabo tukwata bikwate tuti tukwata bukwasi bitabo byaffe waliwo buno bwendaba bwe bakola mu polisita obwohakawuzi tebwaliwo ku mulembe gwo tetwali era ffe nga bw'oba ensawo eba ya lugoye luno maama oba naagikwata obakyalaani ne batunga bulungi ne bagenda nga batunga wano ne bateekako oluwuzi kakati bweteekamu ebitabo n'ofunya oluwuzi luno nenkwa ebitabo nebisaasaana nenuubuka kyokka nga ate sirina kuddaka nina kugenda sirina kyenayogera ki wakka kyali kirungi nyo tebyavaako maliba byagira okumpi netavaako maliba lwanansi kubanga taata ngambi ate nga kugamba kyayogera okolaki okiraba waliwo kojjange yali nakawa nga dobbi ajja awaka bamwitangako amaadi kojja makamadi ajawako okutulaba maama amugamba mutabani wono omulaba nti ebyokusoma byakomye kaga tukoza tutya kagati ajje tugende tuyiye ngende nakawa ntandika okukolaki okwoza engoye
njoze ngoi njoze echava mkoze ngoi ntandi kukorora nengorora ngoi ndi mkoro zimuru wanji njepuliena njepuliena sambara ngoi izo zika mdo kamuru izo echirunji tuwali msumero mostly wali ku primary tuwali nabasajja abayonjo abenchikecha wapu tuwali na ndoza kakati mugenzi makumbi tuwali na omulala tondo tuwali na omulala senkupuge kwe kama kusumisa bafebo na ngabayonjo Makumbi Thomas Makumbi Thomas Makumbi amakage gari gari setawo naye sijukira oba yafa nakuzino chajja afenda oza baba wangu kwa yafa chajja afenda kuzino kale ngwe bechebaje bafe Thomas Makumbi tondo chebaje bafe makelele bacho kusomesa bayonje basi Thomas akuborugudo mmutwe wano makumbi hoho ne msajja mumpi mtifuati ne tondo yali mumpi nenga bayonjo senkubuge yanga msajja mayonjo era bagira naga kabuzibuzi gwe netumukazaako erinnya lya kabuzibuzi nga bumanya abasomero bamukazaako erinnya lya kabuzibuzi naye nga bali bayonjo kakati obuyonjo nebutandikira era ebiseera ebyo nga teri mwana asomera mu Bishop Primary School naavaamu nga okujjako nga ye omusaayi kwe mungu bwafa bwaifagenda kuba nga mpumula muko tekyali mu buufu tovaawo kankomera Nkukulisayo nyo kuva mukumula muko webale kubanga okyatwegesa amaaso wetuwummulidde abadde atugamba olubazadde be bamugambye bakamutemye ali mu junior eyokusatu bakamutemye bamugambye nti omanye ekiriwo tewakyaliwo ssente zimala zisobola kwongerayo kuwummula muko ate n'abalala baleke nga basoma olwo nno agenda ewa kojjawe atandikawo omulimu ogw'obwa dobbi obadde okyatunyonyo tandika obwa dobbi nkola tokanga kojja afuba okulaba ndagawa awalala wenyinza okukola nanfunira omulimu mu factory okulinaana tobacco wano Kampala olwobwa dobbi buno nga tetunnabuvaako obukolera kumala bbanga ki ndowooza kwali omwaka nga mulamba gwali mulimu mwangu gy'oli gusangusanga mbuzibu olw'okuba nti nali manya okweyoleza nze neyoleza nze negololera musajja ali mu junior ekiseera ekyo ngaokubeera mu junior ayayayaya oteekwa okubanga esaati etukula empale etukula nga tuli bayonjo mwalina engatto mu budde bwammwesalo ezaawa nze natambuza nga bigere okuva enabuti okujaluule bigere byereere tewali engatto era byenasooka okwambala ku ngatto nazambala za taata wange omuto ate nga lusejjera lusejjera oyo taata yamukuba yaleeta eddagala lyengatto eriddugavu yali mweru netumukubako eddagala kakati twalina akabaga ku ssomero taata nampa engatto ezo sapale gundi lusejjera neteerako sitookingisi zambalidde mu lusejjera ate zo wazirinanga wadde nga tewali tolina ne sokusi za taata nenomba akabaga mpale nyimpi kyogamba nti twambala mpanvu bino tuli mu binu nenomba tukuba amazina nyo yedula eyengatto gye nasookerako okwambala bwamala n'ogizaije wajeezi wa taata ninjimuddiza taata muto ninjimuddiza kubanga fena twali musaizi twali musaizi yemu ne taata yali asingako katono nnyo
yengato jena soko kusamu chigere obulamu bwange yali kacholo ogo ndo zaruaji lukumurwenda atano mu kubanga namaliriza lukumurwenda mwesatu okusoma mwatano mwesatu wa wanyamba lila kuchi kungato sa dusejera enkube dagala eba denjeru nifuke nziru yes. Otio, olovude mguno mulimu, tuku yeo, mulimu omupia. Ma, mfuni tata, afuni manya koja. Mm. Afuni mulimu mu chuma cha buto. Mm. Chilina, chilina nyao, sigara, wali, jinde na wa, Kampala wani. Mm. Ntuka mu chuma, nakula yo sabiteji. Luwaji. Obuchafu. Mali bachafu. Awo. Bito. Oli nyamubuto. Biserera. Bibulicho kwa tako. Bisigala mongaro. Mungu kwa tako sati kubiku bisigala. Kwa tako mpale. Nenga koja kwanza. Choja. Tima. Wano wane. Mungu. Tinja kusobola bina. Obuchafu. Kususi. Mungu. Kuma nini na kuyo? Njimani. Ni. Sagara kuma muchafu. Mungu. Nefayo. Nefayo. Nafwa ba makanika. Uwe makanika ni vutu guluo gusingo vuchafu. Uwe bali nyo. Mwogera gira nyo. Chikuru nyo. Wakati wakutuka mu. Uwe mumatuka. Mfufu yu ne kwa lachi. Ekuyikila. Uwe basi wansi kupapula wano. Kwe gamba. Limuga kwanza kwa ja. Nguno gune. Kakati. Kwa njira ngorora kuwana. Nda ngorora. No dayo. Nda njira yu ngorora. Mbaya ndi hao. Na vamo. Wako koja. Ngeze kwa wani. Njira yu mchari wa tata. Tata muto. Yali akola Antebe. Kuchisawe chenyanyi. Maza sekuritare. Kakati. Katoyo ya Moses Semambo mugenzi bambi tata Semambo Moses laganja obanga bwibicho bibiri ti nja kumutwala entebe kukisawe akole bwentuka wakanga tata ngamba ne mama kitawa yava wano akugambye ogenda ntebe kukisawe kukola kukisawe kyanyanyi kwanze Mwena kutu chisari chenye, kwaonza mmaze. Mwumutu wa unyo buchafu? Mponyo buchafu. Mponyo buchafu. Saa gara buchafu. Next week, tata na hako mao. Ano nye. Kwa tengo ezange, kukenda Antebe, tukenda na tata. Sanyo ndidabu? Oo. Ndi musanyufu nyonyonyonyo. Kakati oro, nbele Antebe, mnyonyi oro kumanga zikendo kukwa kuchisari wali. Tuwali wano chiwafu. Zige ndo kwa kuchari, zige itawa wawawo. Ntunulira nyo yukose yi kanene. Eri, nabuti nje tubande. Tuzila bila mubile. Tuzila bila mubile. Kakatantu sabukisawe ntebe, ndandi kukola. Kukisawe ntebe as a telephone operator. Auro. Kakati, uduzungu kwa junior, ndujayo. Duko imirida? Dunia imirida. Uchima? Dunia imirida. Nekola kuchisawe. Panga, nakula we miaka anga ena. Sorry, nakula we miaka anga ena. Kakati, baleta manager, muzungu, bamuje South Africa. Omanyiwe baadi haba kabu. Kwa bakabulu kum bametangani aliyenya ndiye labidem la bamuleta ajano lukabulu lwo rwawa kwa South Africa simu ndi mu mulyango wano simu eri wano nyimiritte mu mulyango rajo nambuza nti okola chiwa kusa nyimiritte ko wano kufuna kumpe kugorora ku maguru Kubenzi lukafu zino. Utoma nyimuli mungu. Kuzo wani. Tengu benzi lukafu. Mama, saru, saa. Yokana, nalimubi. Kuse mungu bie?
wanjita. Echi kondi chitere fwenyo. Echi na Uganda chifirika. Echi ge echi firi keche Uganda. Echi tali ke South Africa. Kuzi tuja kufuma fi. Mkuzi eki. Chichichi mkuzi. Echi mfumi ya mkubenzi rukafu. Nga goji sanze wa. Nga sanze wa. Ate siga mati mfude wotambu tenda ze wali. Nimi li dewa no mumuri yango. Kukola chi. Kugorora maguru. Na ito chejusa. Echi. Echi okumanga mkubu. Siche jusamu. Siche jusamu na kutono. Bari ba jozi nyo. Haba sajabi South Africa hao. Haba kaburu hao. Nemukuba. Nemukuba na ye nadiza. Haoro tuta andika. Tufuse ba gorora. Gorora nsamba gere kusaha kubikonde. Haba tuta asaba sirikari boku nangali boku chisawa. Yorokoka nadda mu office budde bwali bukyali saali sando nsanga mwenda nadda mu office nange nesigala wano ku simu yange mwekuba teri yabatasa batutasa abokukisaawo abasirikale kubaka abasirikale batutasa kakati omusongo nayambuka nange nensira wano kiraba bwetuvaayo ndowooza bwe yatuuka eri yakola mangu kusalawo ng'ayita taata yaje mufesi nga nti mukobi kiki yamunyonyola sawe etuukaeyo kunyuka nzira eka nanga addawo omulala nze nzira eka lwe bakugoba lwe baleeta omulala aa twakolanga mu shifts nzira yeeka nanga ayingirawo taata akomawo sekandi nti bintu si birungi walwanye n'omuzungu akukobi kunzi kali naye eggulu lwaki wali tomanyi gy'ova lwaki wali sobola kubakuma mutima nonga abannange gye nvudde wangaaliwa ejjoogo eryo Kyansukkako. Ati kyali mufuka newulira amaanyi. Mbavu. Kunze tujja kunvuma. Ba. Nomuva. Simanyi ebiddirira binajja naye. Olw'owummula ng'okozeyo emyaka emeka? Ena. Nzira ye nkeera. Naye awo wonna olinamu ku ssente. Ofunyeyo ku musaala gwonna gw'onyumya awawo. Nfuna ssente. Nze siyinza kusijja jjukira oba twafunanga ssente. Naye nga nyingi nnyo. Si nze nja ntono. Nziruka nkomawo. Ssente nina. Nzirayo ku mulimu. Ntuuka ku mulimu. Weetagiwa mu ofiisi konze ye. Olwo lwatuuka ne bampa ebbaluwa. Engoba. Ngisobanga yeeyo. Wali ogisuubira? Taata yali amugambye. Baali bakuteesete. Taata yali angambye kwanze kale. Nintambula ne ngenda. Nevaayo. Nkomawo. Ninawomu obusente. Ntuuka ku kyalo. Ngamba taata kwanze ebintu byona ne sequence. Bwebiti. Naye nina ssente yanjala ku kibanja. Ekibanja ekya taatawo ekyange olwo omwana osaba busika mu bufunze ekyange neegulire taata nina ssente ziki njagala kibanja ng'agamba abasajja bakulu banne ku kyalo kwaliko omukulu omu baamuyitanga Nassani Kayiza omulala baamuyitanga Abusoro mu kipaalo waliwo n'omulala wamala ng'abagamba ng'omwana bw'akuza ayagala ki Kibanja. Nga kipaalo Abusalomu. Aganti waliwo wali ekyali ekya mwannyinaze. Nga sigula kibanja. Singi bibiri mwaga. Yokaana nkula ekibanja singi bibiri mumeka. Mwaka ki ogwo olwo? Ndi mu 2009 ndowooza nga ataano. Ataano. 2009 mu 2006. Siringi ebikumi bibiri mwaga naye sebo nga ssente nyingi nnyo gye muwoleza miliyoni naye pipiri mwasatu maama
sali sente nyingi era okumanya nga sali sente nyingi yannemera y'ekikumi n'okutuusa ku saya kaakati kiba kitegeeza ekibanja wakigula kikumi asatu bibiri mu asatu ate ekikumi ekyakulemera y'ekikumi asatu gano mu asatu ebibiri biri nabiwa nempaako n'abiri naye kumi sente kumi zannema zijja ezaffe ezaabangamu ebiki ebituli tugambe zino ezamwezi kakati zino eziriko ebyennyanja zirikuŋŋaali ziri zaalingamu ekituli wakati era bwe twabanga tuzibala nga bw'obala ne ziwera ekikumi kumikumi zino obala kumikumi ne ziwera ekikumi ng'oyisaamu oluwuzi ekyayi ng'osiba ng'omanya nti ezo omukandalu oguweze era enabuti amaka ge makaganga amakulu nzija kyusa bukyusa nyumba nzija kyusa bukyusa nyumba awo wenyini awo wenetololera awo nembira kakati nva entebe nsanga waliwo jajjange era naye wantu wange ng'alina oluganda ne jajja mukyala Eresi Luyiga jajja mukyala Eresi Luyiga mukaya jajjange Yeremiya Katale akati ono amulirako oluganda bamuyita Lameka Luwamba Lameka Luwamba ng'amba nti kakati ebigaanyi tugende tuzimbe ogende oyiwa okuzimba kunzi tugende nenyenda ngenda enzimbe ngenda okuzimba ntandikira ku land office emukono wetandikira njiga okuzimba olwo ntandika okunyiga okuzimba era okuzimba okwo nakakati nze tojja kunkwatira ku byange nkyezimbira okujja kakati maama sikyasobola kulinnya madaala kakati ngamba kwaikonza wakyangokola okukasa gwebaamu okwefunya kuki maama sikyasobola butereevu butereevu otyo eyo nabuti nze nagizimba eyawugulwemukono nze nagizimba nze njizimbi mbadde nkyali n'amaanyi gaani lwakuba nti kakati ogenda owulira ng'otandika okukola ki ngenda nzikiriza naye nkyafuba negenda ntandika okuzimba ngenda kwentyo bwe mba nkyazimba mu 1963 namunaye gwe twasoma naye ku Bishop Primary School bamuyita Moses Sinkaji mukama yamuwumuza ampita tusinkana ku kyaki emukono kubanga olwonga ekkanisa etugatta ffenna awaawaawo yemukono eneyafuka lutiko naye tugatta tuva mu kusaba tulabaganako wanze njawo bwenti aga nti aa jawo tugende ku balaza keera otambule booti ojja kuleeta Uganda kunzikali gambebbera leeta Uganda yali wano wansi nga ku theta ku National Theater awo wewali leeta Uganda ojaba kangenda ku mande webaka nebaka wali kitto kyamusenga saakyamuka ate nze akozeeko eri ku kisabe kyenyini nkozeeko kwegamba sikyalira kyentya ntuuka very smart neŋŋenda eyali agikulira mukuluka gimu naye mwana bamuzaala wano mukono era wa Pawulo Mukasa eyali headmaster wange tugenda kuku ntuuka ku Radio Uganda sanga Moses nga ankwatako ng'atwala waka gimu atuse wakajimu gaka nti naye omanyi okusoma kunze sibumanyi kwegamba bwino ono yatukuliramu jajja yali mubuulizi mukanisa ng'amanyi okusoma ebitabo bayibuli weewuunya emyaka egyo
mbanzala njika kati mpezeza wono ngeze mgenzi mpezeza jempezeza nejajja yali mkulizi kakati ngabuino amulimu tata yali mkulizi ngabuino amulimu yokana buino mzali wababulizi wababulizi buino ya asigala mwuzi msai msai aho wenyene ngenda kubanga nziramu okumula mukonkole kusingiza bakama bange nchako mawo katusubire nti gwe munanga ali ayo ate olina kyoyiga mu mbozi ya Salongo John kankome omunji ali ku telefone ya fetu kwebaza okubanga ochatwe ku middeko tuchalina mwami Salongo John atandise ebigere bye bisoka mu nsiike eya mawulire era we tuwunzikidde ng'atuuse ku radio zit radio Uganda TV radio Uganda radio Uganda mutyo kakati kwa saa angamba kuntwale wa mwami kajimu tuke wa mwami kajimu yali assistant manager yali dize chibuka yali mchala nga asipira setao mchala yali mchala mnene burunji nyo mchala mnene mpimpi mpim, wati mwene inga mnene burunji yoka anandika saja katuntono yatuka masoge amugambye ante interview yeyo kusoma society yaki yakusha yakusoma uchi okusoma enyukuta ru ampa anta kubirango bige bikatte angamba soma bantu ala mu studio ntande ko kusoma tewali gamanti waliwe ono banabi kuwa no gendo maloru na kuramba ngo oyitamu oyi aa olubije mu jebabe mali mu sto wanga babekuwa bibyo na akatambi abaka kwa shori ngo kamu studio otandi kusoma kasoma pwino mwalimu mutwe kasoma nabaga ndikwata ko kubiri nabali etebilala nakwata kukubiri mchala dize chibuka kukwata nabituwa alawa kwa mkuru kajima nga chengkwala chitegele keka nizuwe sawa mwenda ndi chitundu mwami kajima nampita mwagante kutandika nencha ya watandiko kusume bilango wa okutandika nenja okutandika nenja kwanza sabanda ya zile ya zege ya zile yeka ho gesanyo ngamba tata ngamba mama alange kufunya mwenye kwa radio Uganda nila kusuma na ma radio echa sefude wala sefude wala kubanga radio nga eyinzo kunga eredie mu awaka eyinzo kunganya abakaga wera kumi ekyalo kunji ekyalo teche tisiringa jja jenjerunga kakati kubanga kati zafuka nga bijanja zirina kumasimu abijine kumasimu kwegali oli abera kushimwa uko na ulirize byo okirema waje ndoza nefeduli nga tebiri yo olokati ofunya omulimu ku radio Uganda kankubuze bo wali osoma kati nga mubudde uno tife bwe tusoma tukula tugamba njagala kuba kino njagala kuba musawo njagala kuba looya twagala birungi bo wali okula nawe wakirina oyo omulimu gwe wali otunulidde nali nkyatunulira kusoma nali nkyatunulira kusoma naye nebikola ki nebisalirwako olofunya omulimu nemfuna omulimu mu radio Uganda nina kagali basikolo vwa kubine bya motoka za mene boda boda nyabe nduru ndu za mulina kakati fatuvuga bugali oroko kafunadi okalino kuva kukisawe akandi akagali kalino kuva kukisawe nakabula shilingi 10 mwaga mwabire zo azimala yo sent yezo zo nazimala kwa nakagula wasuru tani ne katwala mkona au wakasamu msingi okwajia kevuga burungi nnyo okutuuka e Kampala burungi nnyo okuddemukono ya era nga tetusanga buzibu bwonna kubanga n'emmotoka zaali ntono wayinzanga okuva katugerageranya okuva e Seeta n'otuuka e Kireka
ngo emoto ke kuyishije gena mu kibuga eri etya eriyemu neko neve Kampala jinja na ye eri etya kugamaga obugali ku rugundo bungi ekisani nga kakati kakati ekyadda mu kifo ky'obugaali bodaboda nefuna omukisa ogukola ki ogugenda mpwempwente mu regi Uganda nentandika nenkola mukama wa kisa ndowooza nenkola bulungi nakola bulungi kanewane mini kanewane nakola bulungi kubanga abantu basiima nakola buli awali radio nga awuliriza ku radio nga teri muntu yenna awuliriza birango kubanga twali tufunira masimu ebiseera ebisimu zaaliwo zezino ezokunyola kuvuvuvu nonyola nonyola zawaya naye kakati byacyuka gwe omwana n'owepankapanka n'otandika okuleekaana nga bakuba emiggo nnyo bakuba emiggo kubira ddala kaana ekyalo kitudde kikuŋŋaanya olwoba kuŋŋaananga w'abazadde bo awali kaleeti abuli alina kaleetiyo nsigira kifaananyi ku mbeera eyali eka olunaku lw'olusooka ng'onoosoma amawulire ng'onoosoma ebirango ebyo nasoma nkomawawaka nkomawawaka maama nagwa mu kifuba nagwa mu kifuba mwana wange webale tuwulidde netuwulira netuwulira erinnya lyo netuwulira ng'osoma webale taata n'akwata mu ngalo era yampa ssentaaga abiri okusoma olowooza muzaaleero zandibadde nga mmeka ndowooza zaaleero zandibadde kumpi ndowooza emitwalo nga etaano baakuwa ssentaaga naye zaali nyingi nnyo nesanyuka bampa nti ssentaaga netandika okusoma abantu ne basiima nensoma nensomera ebbanga eriwerako emyaka gyawerako okutuusa nebankyusa nebantwala enakasero sooka onsomeremu tusooke tusigale ku radio Uganda onsomeremu kaawo omuyimbi yesi ngamba dena muyimbi nandigambye akapeera kati naawe kampe mu birango Ezekiel Mukasa abika omwana we Nasuna yafudde anaazikibwa enkyessaawa 12 ebutinindi abooluganda abakona abe mukwano mukozeeki otegeezeddwa kwegamba nga siriimu bino unanaagira ki ananaagira ki yera bino manya ogamba mpulira ne mu makanisa mu maki ne ku radio kwenyini munasonyiwa okukyogera ku radio kwenyini ku tv kwenyini abantu owulira nga asoma ebintu nga ananaagira abikutula kutula yesuna kyo egamba n'entereeza y'amannya nayo yafa simanyi lwaki oba tetukyalina luganda lutuufu mu masomero ndowooza mu masomero gye tuva ndowooza oba kinaakyukako akati engeri gye baagambye nti abaana baddeyo basome mu luganda abakulaokuvaokuva obuto enzaaliranwa omwana asome mu lulimi oluzaaliranwa ndowooza kiyinza okuyambako oba oli awo mu kutereeza ebigambo oluganda lwafa empandiika yafa oba kiki kubanga kikwewuunyisa omwana n'atuuka mu siniya 4 letuuse n'atuuka mu siniya 4 naye nga ayinza okuwandiika ebintu fe byetutaawandiika nzesa ate mukama yeebazibwe kubanga n'abantu bange tebannabaamunnya bafa obuwandiika ffagaffaga oyo bakyagendera ku mukono gwe omutuufu nkaddiye naye nze nyinza okuwandiika ekintu nokiraba nti kyempandiisa kikikyo naye omwana n'atuuka mu siniya nga tamanyi kuwandiika si luzungu si luganda tamanyi kuluwandiika twakomye ngolo n'ovudde ku radio Uganda nga wene ewalala we bakututte era nagenda kwegamba ku kitebe enakasero
kuchebe na kashile cha radio Uganda era masigano cha radio Uganda na sigano cha kule na iko kitebe kila kuchitabe ku headquarter ogogo mwaka chi ma dukumulwenda ndoza nkaga mu nkaga ba musambu nkaga manana nawo nsambu zali nsambu ngende na kashile natandi kokolanga sekretari ati na kashile yana ku radio Uganda ne yafayo nambere na kashile ngoli sekretari kuchu kusoma ate bilanda ndawulira bubi kubange eri wali walako na kashile jukira madde wano kuna sonu sheta kakati kenda na kashile omuru waisha ku All Saints Church yendi ndawulira tibazi bayisha mayo hotel ayo yendi eyo kugama kagenda na poka wavu cyakubiri kugamba ne tocha ulifika serebu serebu tocha ali serebu tocha ali amanyi ali amanyi oro okiraba nemerayo ndoze myaka ange 3 olotogere ku bulambo na kasero mbuddo obwali buti bwali bwakaluubirira olw'okubanti nali manyidde buno obwa serebu buno kaakati nezirayo wansi kwaliko eringa demotion ewuwo okuze yali demotion kubanga luli siyo nebadde ekolaki ebadde ekuwulira ewulira kaakati oze wano tekyali akukolaki kaakati mbudde buno ng'osoma ebirango waliwo ekirango ekyali kikutuukiddeko nga kikukwata nyo kyate kyankola bubi ekirango ekyo kyankola bubi nnyo okusooka byonna nalina omwana omuwala muwala wange nga afunye olubuto ndoozi olubuto ne oba lwagenda mu nseko oba lwakola lutya gwe nange ne bamuleeta mu ddwaliro e Namirembe ne bamulongoosa teyadda ngulu ate bamuleeta saamanya nti bamuleese oddwaliro ne bamulongoosa teyadda ngulu nkeera ku makya neererejja ebiseera ebyo wenereerejjera ekyo omwana wafiira nali ku CBS mwana afa nze neererejja wano munnange yali mukasha ofiisi bamutuusaako amawulire ago ag'okufa nti ofiiriddwa omwana kundi eresi eresi Luyiga afudde eresi Luyiga afudde afiiridde mu ddwaliro e Namirembe nze ndi mu kusoma kakati munnange Kayongo aleeta akapapula akawandiise akasa ku konso waggulu wano mu maaso gange akasaawo nsoma ngendo ndi ku kirango kino nsoma naye bw'ositula amaaso gooti kubanga tojja kgenda ng'osoma kigambo yesu aa osoma omanyi okusoma okulungi osoma ekigambo kino ekisooka ogenda okukimala okukyatula ngebirala bisatu biri wano akati nsitula amaaso ntunuulire ku konso wano ataddewo ki nga kwogera eresi Luyiga afudde mu ddwaliro e Namirembe netandika okka nasooka nembanga aguma naye ogw'okuzaala ogw'obuzadde netandika okukaaba kumpewo ntaddeko gaalubindi amaaso gajja amaziga emigira gikunkumuka ate nina okusoma sijja kumunyala bumunyazi kusirika guli mulimu sijja kusirika kaakati nsoma bwempita munnange kagera yanguwako omwana afudde omwana wange bannange abawuliriza omwana wange afudde temunenye ebyeddirira byonna biri kumpewo butereevu mpita Kagera bwenkaaba bwengamba abawuliriza bamuvume nfiiriddwa omwana ebyo ebyeddirira munsaasire
musashire kagera yangu wako bwengenda mwaso good enough kagera na atoka au wenyine chatukenda kubanga tosokao tuina ichitondo echo kubiri nga bomanyi nti muntu mwankizo nyo iranga olugendo reto chatambula na ro maso tugenda mauli da gesili kanza stella nanda ulasula bulungi owangale nyo sabasajja kabaka wa Buganda amina.